lyabugayo akusakira ag'ebyobufuzi muga sayansi ne tekinologiya nange Joan Tambabazi agafa ku muntu wa bulijjo nange Madeleine Lakeer agava mu kooti nange Eka Cronal nga bwe gali nange Joan Comfort Agazu agafa mu palamenti nange Kisaakye John amawulire ag'ebyobufuzi ag'eddiini ag'ebyemizannyo wonna mu malindirire buli ssaawa 2 ez'akawungeezi. Bwenneeyongerayo n'ebivudde mu nsiike y'ebyemizannyo mu mawulire gaffe amalindirire olunaku olwaleero, ttiimu ya KCC FC esuze bulindaala okuddingana ne Vipers FC mu mpaka eziddirira ez'akamalirizo eza Uganda Cup. Omupiira ogwasooka KCC FC yagwa ku kyokya Vipers bwe yagikubira omwayo. Katende Brian yalina ebisingawo. Banatamigwa baligi y'eggwanga mwaka guno aba klabu ya KCC FC basuze bulindaala okuddingana ne klabu ya Vipers omwaye Buyukwe mu mupiira gw'okuddingana mu luzanyo olw'okubiri oludde lw'akamalirizo mu mpaka za Uganda Cup. Omukwasi wa goal ya KCC FC Ochan ategeezezza nga bwe beetegese obulungi okusobola okufuna obuwanguzi e Buyukwe. Tutese bulungi sebeza kwega tugeza pozitereza tugezeko tutwewumbye ng'abasambi era ffe tumanyi nti ejja tugenda kuwangula Buyukwe. Ayongeddeko nti essira balisinze kulisisa kunoonya amagoolo saako n'okuzibira byasuubira nti abawagizi enkya Buyukwe tugemusa mu Viper batukuba goal tuli 2 goals down naye guno omupiira tunagwamu maanyi tusuubira results zisobola okukyuka. Byaviirako okubwa mu luzanyo olwasooka Nakivubo. Oluzanyo olwasooka klabu ya Vipers yawutula KCC FC goal 2 ku bwereere nga ku mulonde guno KCC FC ekyalidde Vipers omwayo e Buyukwe. Omupiira omulala Entebbe United ekyalidde Odupalaka omwayo mu kibuga Arua mu mupiira gw'okuddingana era mu kikopo kye kimu ekya Uganda Cup. Omupiira ogwasooka Odupalaka yawangula Entebbe United ku goal 1 ku bwereere. Timu 2 ezinayitawo ku luzannya luno zakuttunga ku final y'ekikopo kya Uganda Cup. Ku Kingdom TV amadya g'ebyemizannyo nze Brian Katende.